Tubadde tubuuza ku Pasta Seru. Pasta ni? Pasta Seru. Pasta Seru? Pasta? Iye nyo. Ngabera wano? Iye nyo. Mulaika mubuze bawala. Nedda, buli lwakusatu tubeera yo n'okusaba wano. Nze wano wembeera, sibalabangako. Okujjako nga muzunga buzunzi. Oyinza otyokunga nti buli lwakusatu obeera wano nga nnyini waabeerawo takulabangako. Eh? Omusajja gwemuzungirako mufumbo, musajja mukulu, muli baana bato. Abaana abatama jobu jaga ino kubanga gali kusoma. Muzunga, kakati woba gozo kulaba bao, chechi kulesene mkwano kuhu. Oba n'oli wabai guwereke doba ya kuwereke decho na chechiri. Muze kola chesa wazo nzomino kubanga mwule kusumeru. Muzunga, pasta, pasta, pasta seru ngano ya tuka wodi. Ngabera wote ya wano. Pasta afe. Seru. Iye pasta seru. Na wasabida buliru wakumeka? Buliru wakusatu tubela. Nemufu nenchuka chuka nga basabide. Tugenda mu bibuzo twagala. Yali abasabide ko. Iye buliru nemubawo nenchuka chuka. Iye. Hey! Seru! Musumba Seru! Mutule. Aha. Pewo njisate vikimu. Endigazo zize. Tizi jari buliru wakusatu. Anna. Nasa yiso paraba. Mutule mutule. Mukama yebaze. Amina. Awe bwe kitiba. Amina. Muri burungi? Yes. Emisomo giri gitya. Bwe kityo. Temubuze? Ah, pasta tujukideo. Andi katina chusa iri gitwe tusabira. Doza tujja kusabira anga wano buli kusabira. Etuwa tujisabira. Gundi bambi otwintala bogede mu kisenge. Ibi biwani novo zosoma nga zikusesa tu. Kakati ekizibu kozi muna mwali woli go mangambi pasta tumuleseyo anti mande tugena tula bibuzo pasta atefa abagenda okutikirwa eno final ya final gundi ya semester tusabire ko muri mu final ya ne sigana awoli yabadi ya ngamba yakubide na ngamba aliteke zimfukide liteke mumugena mu bibuzo kati nze sigana tujja kusalwa nje siri I'm not a prophet ugama siri nabi na ye tusaba katonda nakola kinaita muffe isala za fe nezikola ki nezitukirira tuyitusabira wamu eranga bolaba katonda bwagama mu bible bwegamba mu balumi nagama mugene mukole ki mugene musabira abantu kitukola nafe era kati kiringa ate sigiri confident mujja kuita bobuleranga bolaba Siu gamanti buli asaba yena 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 afuna chayagala kiringa bola beddwaliro kiringa bola beddwaliro otegeera nti ne dwaliro ne ba doctor tubabera confident nti we bajanja banakola ki banaawona era singa bali confident singa marwaliro tegali coach mochale kadinafe tuli tusaba katonda nakola ki gwayanukude na mwanukula ne ujoko mukusaba nnyo tiwali kikola ki tiwali kigana kakati katusabe bibuzo kakati Mufukamire wano kane mufukamire nga mutunudde eri bwe muti kubanga Israeli eri wano Juli mpulirange emmere esiirira gwe walese emmere ku kyoto Sanyu mpulire emmere ewunya sigojira Sanyu, siko ine mede kuchoto. Balinu anandoza. Katu sabi wano. Mukama katonda kita fayinza byonna. Tuli maso go wano. Abana wana baba nabali kumavi. Ekibali ese sikirala. Bwabula baze kusasirwa ko. Baze lijoli. Gabasa bwa kusasirwa ko. Mukama katonda nange. Bateke ko mukono go kusasira. Abana baga namu yibuzo. Na ye bacha asobe dua. Teba manye bulungi bintu njibi. Jibigenda kugwera ni tukusaba nga bwatugamba nti mukama katonda tuge tusabira abantu nze nkozo ogwange nsabidde abaana bano bakadde babwe babatekamu baba ina mwesubi lya amaanyi babatadde mu sente mpiti babagala abaana babasome bafune future ennungi n'olwensonga eyo tunuulira abaana bano bagende mu kibuuzo
bagenda mu kibuzo nga buli basomesa babikuba budinda buli kibuzo buli kimunga bakikuba budinda mukama Katonda awatali gwe abaana bantu balina lugendo era baze bana myaka mito nnyo we batukidde okujja gyoli mukama bagenze okulaba ng'ensi yo nayina obuddukiro buli gyoli nange nze nkoze ogwange ninsaba kimu yanukula abaana bano bayite ebibuuzo ate obakuume baleme gwa mu ngalo z'abantu abakyamu abaana bano bafune emirimu si kusoma busomi kyokka wabona ne baba bamaze okusoma batikiddwa n'emirimu bagifune ebyo byonna mbisabye nga mpita mu Yesu Kristo mukama waffe ekisa kya mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okusekima kwa Mwoyo Mutukuvu kubeere naffe ffenna obutatuvaako emirembe n'emirembe amin mbamazi se mwebaza nze mwebaza omukama Katonda oyo atakola ki atalabika mukama Katonda oyo yagenda okola ebyamagero mugende ku ssomero naye nga bwe mbagambye nti nno ye Katonda yagenda okola ki yagenda okumalawo byonna byonna kasita mumuwulira mumuteeka mu mutima don't think about anything else Katonda mumufule the first priority okitegeera buli kyogenda okola kyonna looza Katonda ogambe ngenda mu ndongo Katonda agamba atyawo. Ngena mukulya bichepere. Katonda agamba atyawo. Mutambule mirembe. Amina. Kale munani. Mukama kaba kume. Mubere mirembe. Ekiweebwayo. Kino si kiweebwayo. Kati wanumba muzimba kanisa. Munaimwe bali kuzimba kanisa omukama munanga badize omukama Katonda wange abaana babano bazimba kanisa ekanisa bagizimbye linetafaali lyo lyayitirira lisiŋŋana ery'emmengo linetafaali tunulira emyaka gino kino kintu kyamaanyi nnyo tafaali mukama Katonda mwebale nnyo munange mukama bakulembere munamwe ebibuuzo mugenda biyita mukama mumulabi wano wakati mukama abaddewo wano bulungi nnyo era yakakasiza nti ekibuuzo mugenda kiyita temweralikirira mugende nga muli confident mugambe Katonda sinze ngenda okukola ebibuuzo Katonda gwoba okola ebibuuzo mukiwulira ekintu ekyo Katonda agenda kukola ebibuuzo amina naye nga mumutadde mu mutima gwammwe oli munawe mumugambe naye bwaba afunye akadde ajje naye tukole ki tusabe niteke zikweo. Amina. Amina. Tujia kujia na ikuwa kusama. Kale, mukama wanawa ya gade. Kale. Wange. Na hila baibulika. Awamela stani. Stani katiko stani ya kwa ambala. Katoda hibi katika ambala. Ali ingabono ya ambala ovoro. Akatiko uliwa mu daimoni, uliwa mu demoni, uliwa mu mizimu sigitegira. Leka kudida. Tuli mkusaba, uli mkwe. Katonda abadde waoga abadde wakati abana obajja ko sente mbozimba kanisa seru kanisa ruwa juzini e kanisa ruwa juzini one one e kanisa yagale fana neja abana abajja buli ruwa kusatu e kanisa yagale fana neja kuluwa kusatu abadde ofina sente zenkana bwezi tu nindako bible yagambe eja mbuchi yagamba mbuchi bakoli iso bakoli kolo kola kata mbu israeli hino wano hizi ya jiri wa makama Katonda wa hizi ya jiri wa hato chilaba ndozo kaya nebiti wotama nindako Bwacho mpito umuferi. Esende zino, nzo ulire ngamba gama ti muweyo. Mukama yaba kuteko. Naba gamba muweyo. Ereba zeba chimanyi, baze kuzimba kanisa. Misana tuku nofera abana. Eno kanisa, sina kwe mfede. Gwolire ngansaba umutu sende kwe tubibyo. Yika mbuze, kumufera ni asingo uferi. Wasoma asende mpiti rivu mzei ya kuteka musente. You a professional lawyer. Chemba zizo zirwa. Uli wano buwateka. Seru, nzo muli mwagwa nga chongula gira nyana gwewe tadeko. Kato wasomerachi. Wasomerachi. Sokole, school fees. Tata school fees. Senteze chemi sana. Kume rate tu ina senti. Nagameze si ina senti. To ina seru chochi. Senteze baku wadenga andaba. Bampa de zakola. Baku wadenga andaba. Zakola ji. Uzawa za katona za kuzimba kanisa. Kii, kati uge. Katonda ogena zimu sanza. Ogena zimu weda. Waina akaunti. Aina bank account. Nze mmanyi. Leta sente gwe bera serious. Okujja ko nga togenda kulya atezo. Bobango labansabira abantu genda mu kisenge. Kubanga awali Holy Spirit ne devil tebikwatagana. Diamond tebikwatagana na bintu awali gundi. Kati nsaba oli mwe. Ne bono pita diamond. Kwosi ko kwera diamond. Leta sente bambi. Tugenda kulya ki? Tugenda kulya ki? Nkoko, era ndoza tulye ku nkoko. Gwate munnanga omusumba kafunye ku sede zimbe kanisa. Nkoko yemeka. Mitwale ebiri, ofuleya zoyaga.
mitwala ebiri giri ebiri zijja kugwerera mbirala mmere muchere bumonde bisika buto uyine ebiri emirala no wabod yi ebiri muchere gira boto ebiri nkoko ezo zijjeko ebiri mumonde muchere ebirungo no waboda geno gumu kanana ekanisa jebiri ekanisa yino jiruddawa era bono kutakwe kuba okuzimbe lyo kusinga kawo eba nake kati gwo mu gwo gama mu sente za abufiri kati gwo mu gwo kola budget sente zizi no sente zizi za mama nyi tulinga neze be manga saba genda mu kisenge ogenda ku kubya wano bugundu ba malaika bisere ebimu moyo mutukuva se adu akusanga mu seko sekawo ho seka biki